endo taking ownership ku bintu ebitabagemaako mutulondo okuba abakulembeze mwera mutukulembere andise ekyo akola ngani mu Just Council ndiwo na namba y'esimu ayitetaire anti nawo kyova nkomenti I will not answer to idiots and you have made me now also to start giving my brain to idiots. If you're not a member of the Ginger State Council, you're not a leader. Toli mukulembeze. His lordship. Toli mu council nga technical person. You come and ask. Ekigambo kino kitolewo. Twine department ya not kasolo ng'omuntu. It is the government of Ginger State Council. Mugireke ekola emirimu gyayo ebintu bitambule obutuufu bwabyo. 21 Grant Road, the land formerly for Lions Club, which you gave away with a resolution of council, yet the title was issued between 2020 to date. Even several other council land where council byawandise byendisoma that is kind of idiots think like what he's saying. Kanchimali echineke abuza nti ekirako Mayor Tatemereku 1 billion for roads. Yes. Yeah, please with I don't want to my give name. Okay, I will not also give my reasoning to idiots. Council has the ability and powers. Ekigambo okoso oluzungu lungi nateze ngejenta luti. Anti bamala bananya yalusuga. Bamala bananya muzemuzo ntakati obyo tibekiyayo bebekidega. Tita kuwa bongo bwangu. No, ebyekiyayo byendogere kuno ebiri mu mbeera eri wo. Sina yali kubuza asaze withholding his name because abone atagerenga cyayikogera cyakidega. Council has the powers. We are the planning authority. If you come with a proposal, the onus is with us either to give an objection or to give a no objection. A proposal was made to the council, Ginger State Council, and we gave a vote of no objection to development. We didn't give away. Meaning that after giving no objection to the proposal, we are supposed to subject that matter to the land board, who gives the minute. We didn't say we are giving. Anti onekiri mumenanti ekitegeeza baataako ekyapa mu period eyo oba buti ekyapa ekiri ku kyani ekyapa ekiri ku kyani tabitayiremu ekyapa ekiri ku kyani Ginger State Council. Okay. Problem gye tulina nti abantu benda okutaking ownership ku bintu ebitabagemaako mutulondo okuba abakulembeze mwera mutukulembere andise ekyo akola ngani mu Ginger State Council ndiwo na namba y'esimu ayitetaire anti nawo kyova nkomenti I will not answer to idiots and you have made me now also to start giving my brain to idiots. If you're not a member of the Ginger State Council, you're not a leader. Toli mukulembeze. His lordship. Toli mu council nga technical person. You come and ask. Ekigambo kino kitolewo. Twine department ya physical planning. Etuwa okusenga ku ebintu ebinakozesebwanga mu kibuga. Ndisa no boli kwenda okukola isomero. You have to submit your papers to Ginger State Council. Twagereza physical plan twambuza nti mu physical plan ya Ginger State Council naliko bokutagana isomero lyawo bakuwa chebeta technical guidance kwekyo. So ebya plot code because ebicha Grant Road code Lions Club, that land is for Ginger State Council nechi apa chiri maina ga Ginger State Council akolerawo naenda okolerawo obubuyinzera buli mu Ginger State Council. Ginger State Council is not kasolo ng'omuntu. It is the government of Ginger State Council. Mugireke ekola emirimu gyayo ebintu bitambule obutuufu bwabyo. Nenda okusima imwe abali kuwa obwongo bwaimwe ebituufu n'okuwa omukisa okutegeera ngeri ebintu gye binootambuzibwamu. Meya nze nganze Kasolo ndi mukulembeze nali ku kadeideyi era ebisa binakola emyaka egy'obwakadeideyi nagikolera emyaka 2 nga ndi mubulamu obw'abantu abatayidi kye bali. Of course nali mu byange nga nkali mubulamu nga ndowooza nti byenkola n'ebyo banedda mubulamu obw'abantu nga mpeera ebyobuvunanyizibwa because whenever you're given the responsibility abantu bashuminga nti iwe oli kutegeera okusinga abandi n'ensonga lwaki bakuwa obuvunanyizibwa. So waliwo okuba ino bemwalingana mu wakadeideyi definitely bangi ino nti yena linkomye emyaka gye nali mu before I became a mayor. Tiri kukudala tiri kuvuluga tiri kufutyanka ndi kwogera ekituufu. Buti ndi muntu wabuvunanyizibwa ndina okwogera ebintu mu butuufu bwabyo. Nsobola okuba akadeideyi mbulamu bwange obwa buliido. Ayo mandi kwogera buti ngano bwondese mu program eno y'amaanyi program munala teyakuzaanirako. We come here to reason and to give ebintu ebiri authentic. Titwida no kuudisa. Ndizedda kukulimba nti
owiki eno nazisa abantu mukaaga era ndiraga obwameeya nze obwameeya tiragira bwameeya mu kuziika obwameeya mbulagira mu kuimplementinga ebintu ebinvunaanizibwako okola resolutions of council era bwe manga eriyo ekintu kya council kyetali kuta mu nkola awo mba tiri meeya bire ebindi byo byaife bwabulamu era yetubeera mu kuba embeekulu bwe tujja mu baale twagaana na twakola bye tukola ebikolebwa eyo but ebitusobola kwida kubyogerera ku muzindalo gwa radio nenoti neno nga ndikwogerera abantu abampa obuvunaanizibwa so imwe abampa obuvunaanizibwa obwa meeya ekintu meeya ti kintu kyakusaagirako ndi kumanaginga abantu abali mu urban setting nti nze obwongo bwange bulina okuba nga buli kutambula ino nkoze ntya okwongera opportunities mu kibuga nti at least buli muntu ali mu kibuga alibona wa asobola okugema afune okuyingiza mu nsawo ye tulifuna ng'obuzibu bukulembeze bwa Uganda omuntu okuloza nti babona meeya titukafa maybe okundi ojja kwongera kufa kuba nze nzira sente njako okutula mu kufa okubona obuombona mbonanga olibona opportunity nti meeya kulule yaje okuyita mu bukulembeze nga street level zira ku mataala ere kuzira ayo tuwogerera gina emyaka ebiri gyabayiremu at least ku luguudo gundi tusobola okola obwire wetu tusobola okutambula tusobola ojja mu idwaliro mu time eno ngezira atukubye ku mukono I create opportunities but I don't come to solve so tutabona meeya nti meeya nga bw'otuuse tikafa ojja kufa emirundi 10 tutabona meeya wakwagaana kulumberule kumukologule ebyo mbukodo vlesotya no that is not my work is to give those opportunities linda katono so ndisaba bana idinda city ebibuga kintu kiri complex because this is an urban setting ekibuga tikiringa district katono ni munanso ne tiri kuvuluga ba district mu district dakwagana omuntu ngati mu makage mu itakaliye ngali abuzalirano mu kibuga ojja kwagana omuntu ayidi today ngali no mukisa ngaine emikisa 10 nga yajimaze mu myaka 5 aida applying for itaka era afuka investor mu kibuga ekyo so ekibuga kiri a bit complex that is why wananti mututako obwibyo obwitaka nga tikitufu mu kibuga we can't leave ekintu ekiri awo nga tusobola okuwa opportunity to someone nze side no bano ba chairpersons ba district mbogerereza nti muidde musenge ku muidinda nti chairperson ngono weda nasenga muidinda ningire which opportunity can I give to chairperson oba omuntu ayina obusobozi okuida to invest in jinja we look for those opportunities idinda ti yabuzaliranwa kyoba nanti ninze kasolo nava yenava buti ninzo omukulembeze tomorrow niwo ojja kuba nolabe nze kino kyenkobe ekyemyaka 2 kiriko nti ndikwenda kufutubira kuno mufwe no nze kasolo ti ali mayor before I became a mayor ati bana muleke kwerabira kasolo mutuvu ayogeranga ebintu ebyamagezi ku radio nzirali nsomesa bwongo okukola and I want to be a leader who enlightens the brains of the people I lead mbenda ino nze ndiwo and I'm ready to offer myself obuyinza buli yemuli abana idinda abanonda ngere mwana ndakwolo ngezi zako kutukiza no kuma ekitibwa kyaimwe time yakulangirira byakulonda because nze byokola nkali na bingi eri abambuza nti olikuira nabuza nti najaga I am the mayor of Jinja City, I'm the sitting mayor until when akudomo zinga ijine na munana omwezi wakota omwaka 2026 I am the leader. Katonda abantu